Ambadde nkugamba nti abayimbi mwatandise okumanya kino kye mwatandise nti wano laba Yozefu Kamiri wange nga stage egudde muli ndaba ng'ovuddeyo ofaayo so ng'ate abayimbi ebbanga lyonna ntibadde bamanyidde mu mifumbi na stance nti omuntu abanda ekyo kati singa ggwe wano mwatandise dde ate bankubye omugulu ate banjiridde asidi ate nze banjiridde ki naye mulina kino kye mwalaga Kamiri oni nga stage eguddemu sho nindaba ng'ositukiddemu bebekulu asitukiddemu ensonga eyo mwatandise ddi naye nze ebbanga lyonna ng'ogyeko ggwe ng'ogyeko ggwe gwetoli nnyo muntu weebyo nayeiwa nakuzibwa batulaga nti munno bw'afunira obuzibu beerawo munno mukabi munno yenna w'afunira obuzibu twakula waliwo edda waliwo n'engoma gye bayita ggwanga mujje ggwanga mujje yategeeza waba ababbi bajjanga ku kyalo n'akuba ggwanga mujje ng'abataata bafuluma mu nnyumba n'emiggo n'amajambiya na bikinga enduulu evuga nga bakuba amalebe nga bakola beki nga bagoba ababbi ku kyalo so kati okizibu kyonna ogundi afiiriddwa ng'owula onajja mu lumbe n'ettooke ono najja n'enku ono najja na biki ebyo byokka tetwakuzibwa mu ngeri eyo ey'okuba nti nnoddukirira munnaali mu bwetaavu so kati nze kyankuliramu era nze nkola kiri nnomo sikiriiko nti oba nkikola kibi kinze bwe nga gwe naye abayimbi badde beekuba nnyo abantu balabyenga ekintu ekipya ennyonyinyinyinyo naye kati anti buli omu ayigira ku munne kati ffe bakulu abali mu industry abalina okusetinga ekyokulabirako kati katugezeeko okukisetinga era abayimbi mwena mbagamba buli omu abeereremu munne munno bw'aba ayina sho tusobola okuwagira sho eyo olumu abayimbi ffe ne tujejjuliza nga tumuwagidde okitegedde okuvaayo abantu bebedunkuuzanga bagera okula twesalira endongo yaffe nga bagaye nga butujjakoze tugendeyo so twewa amaanyi twewagire kati ate omusajja nga Kamiri yonna omusajja oyo mu industry ya Uganda mpaji nnene Dr. Jose mpaji nnene nnyo kati ffe ababadde naye mu generation y'emu amaanyi kyetulinaffe tumanyi kyali okitegedde kakati ebintu bwebityo sobola kukkiriza kintu kibi kujja kujjawo Kamiriyoni nga nina kyembadde nsobola okuyambako tusooka kulwanyisa ekyo ebirala ne tulyoka tudda ku bbali ne twetereeza so nze era nkubiriza abayimbi ffenna munno bw'afuna ekizibu oliyo abayimbi nga talina ssanyu lya muntu lyabeeramu nga talina na nnaku ya muntu gy'abeeramu toli musanga mukufiirwa ate toli musanga ku mbaga ya munne gwani alibeerawo ku bibyo okitegedde gwani alibeerawo ku bibyo okitegedde so tuyambagane twagalane kyekisinga obukulu big size extra large kwali omukulu sebo oli otya kansubira oli bulungi ne yaledi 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 kagutabula ano okuguyimba kati aguyimba aguyimba agubala nagukooka yaledi oli otya kansubira oli bulungi ne mwami sali webale mwebale amaanyi gonna kubanga mu show yange mu gipostinze neyanziza nnyo neyanzi kamwe ntacha kujja ku status bate bannaye love mwina ya tulina kwagalana na mwanje byonna bibadde otubiseemu kakati kike nnyo kiki nze sikyayina byebitu kya tulwanira ki byonna twemanyi tukuze ffenna tulina okubanga twagalana kye kyenkugambye MC Pasi agambe papa you're very smart MC Pasi akutumidde agambye nti papa you're very smart thank you gwelakeri wulira ebigambo bino gwelakeri omugambe tukuze Dr. Jose Kamiriyoni kojja oli bulungi wewangabye kojja wange sebo oli otya munnange kansubira oli bulungi ekituufu tukuze ekituufu tukuze era ffe tulina okusetinga ekyokulabirako emirundi egisinga mbeera nenkola ebintu byange talinaga mami oba mwana kigwo gamba nti ono nno yandikuba endongo wanandikwata ebyuma ninga nti mwana gwe tandikira awo mu baana b'ozadde bana benzadde bana bakyali mu kusoma naye bwona abaawalaze nja kumusupportinga nze abaana buli omu nja kumusupportinga mukyana abandaze nti kyayagala naye kati bakyali muko mu kitabo omwo era waba ogolaba ng'ojja makagata akajyo n'akenyiga mwala nsobola okukwata mwakazindalo bwe nti kabasooka bagira basoma
Kabajira basoma. Uli bwana avayo nga mulaba ddala kyekyo kyajira. Eh, mwe bali abagezaako abagege nyano balabanga. Eh, nino mga kalojira osoma bilala bijja kujja. Okay. Papa oina Papaz Spot. Wali emachindye. Oina Papaz Spot yimukati ku bife byogerwa ko ku machindye. Ensonga zino zikwasaganya otya? Eno oli muziki, eno olina business ndazo dukanya. Bintu si byangu oluso bigatika. Kakati bwe twakula. Nesema. Olu bye twakendezaako, bye twakolanga ennyo, kuba twazunga nnyo kimanyi. Kati mibiri gyakula. Kati ne twagala okugoba ne kubirota ebirala. Nesema. Ne twagala obulamu kuba tukuze. Nga mukuru munaye bwagambye. Tukuze kati tulina okunoonya. Soft landing, yes, fall back position yerichi. Yes, kakati chitugezaako buli omu kuyero laba kati fena fino laba miyaka ja buli omu mula wadde tuyimba nero laba buli omu ayinako engeri wate wagezaako kwata arabenga setting obulamu so kati obulamu buli ebyokuyimba twagenda nga mwezi mulambo lyeno mwezi satu tokomyo okukulaba kumuchala una ba echo chachuka tuyimba ndi muyimbi but approach yachuka nsobola kufisa obudde wa family no we bintu ebirala. Yes, obudde bwa famire ne n'obwebintu ebirala okutwaliza awamu.